Ekitabo eky'Olubereberye ekya Musa kye bayita Olubereberye. Essuula ey'ekkumi n'ettaano. Oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama ne kijjira Ibulaamu mu kwolesebwa nga kyogera nti, Totya, Ibulaamu, nze ngabo yo n'empeera yo ennene ennyo. Ibulaamu n'ayogera nti, Ayi Mukama Katonda, onompa ki, kubanga ntambula nga sirina mwana, naye alirya ennyumba yange ye Dammesiko Eriyeza? Ibulaamu n'ayogera nti, Laba, nze tompadde zzadde, era laba, eyazaalirwa mu nnyumba yange ye musika wange. Era, laba, ekigambo kya Mukama ne kimujjira nga kyogera nti, Omuntu oyo taliba musika wo, naye aliva mu ntumbwe zo ggwe, y'aliba omusika wo. N'amufulumya ebweru, n'ayogera nti, Tunuulira eggulu kaakano, obale emmunyeenye, bw'onooyinza okuzibala. N'amugamba nti, Ezzadde lyo bwe liriba bwe lityo. N'akkiriza Mukama, n'akumubalira okuba obutuukirivu. N'amugamba nti, Nze Mukama eyakuggya mu Uli ey'Abakaludaaya, okukuwa ensi eno okugisikira. N'ayogera nti, Ayi Mukama Katonda, kiki ekinantegeeza nga ndigisikira? N'amugamba nti, Ontwalire ente enkazi eyaakamaze emyaka esatu, n'embuzi enkazi eyaakamaze emyaka esatu, n'endiga ensajja eyaakamaze emyaka esatu, ne kaamukuukulu n'ejjiba etto. Ne yeetwalira ebyo byonna, n'abyasaamu wakati, n'ateeka ebitundu bibiri bibiri nga birabagana, naye ebinyonyi n'atabyasaamu. N'amasega ne gagwa ku mirambo, Ibulaamu n'agagoba. Awo enjuba bwe yali ng'egwa, otulo otungi ne tugwa ku Ibulaamu, era, laba, entiisa ey'ekizikiza ekikutte n'emugwako. N'agamba Ibulaamu nti, Tegeerera ddala ng'ezzadde lyo liriba ggenyi mu nsi eteri yaabwe, era balibaweereza, era balibabonyaabonyeza emyaka bina. Era n'eggwanga eryo lye baliweereza ndirisalira omusango, ne balyoka bavaamu nga balina ebintu bingi. Naye ggwe oligenda awali bajjajjaabo n'emirembe, oliziikibwa bw'olimala okuwangaala obulungi. Ne mu mirembe egy'okuna balikomawo nate wano, kubanga obutali butuukirivu obw'Omwamoli tebunnatuukirira. Awo enjuba bwe yamala okugwa, ekizikiza nga kikutte, laba, ekikoomi ekinyooka n'omumuli ogwaka ne biyita wakati awali ebitundu ebyo. Ku lunaku olwo Mukama n'alagaana ne Ibulaamu ng'ayogera nti, Ezzadde lyo ndiwadde ensi eno, okuva ku mugga ogw'e Misiri okutuuka ku mugga omunene, omugga Fulaati, Omukeeni, n'Omukenizi, n'Omukadumooni, n'Omukiiti, n'Omuperizi, n'Abaleefa, n'Omwamoli, n'Omukanani, n'Omugirugaasi, n'Omuyebusi.